Mugamba mutya abali ku LN 256 YouTube channel yaffe. Channel yaffe eno nteekako byakufumba eby'enjawulo era nga bw'olaba kati olunaku olwaleero njagadde mbalage engeri gy'ofumbamu ennyama. Ennyama eno tugenda gifumbira mu bokisi tugisibire ku mmere. Ennyama eno tugenda kusooka tugisiikeko. Tetugenda kufumba ya boyiro, tugenda kufumba eyo ensiikeko, naye tugenda gisibira ku mmere, tugenda giteeka mu bokisi nga tusoose gisiikako. Ndowooza okitegedde bulungi nnyo, njagadde nkibalage olw'ensonga nti bangi mwagala nnyo okumanya engeri gy'oyinza okufumbamu ennyama ng'ogisibidde ku mmere oba ng'ogitadde mu bokisi n'ogisibira ku mmere. Kati nkusaba osooka oyoze bulungi ennyama eyo, gyoze ogisosole bulungi nnyo giggyemu obugumba, ogyoze bulungi nga bw'olabye. Bw'omala njagala osooka teeka essefuliya ku kyoto, teekamu obutungulu nga bw'olaba. Kugambye tugenda kufumba ennyama eno nga tugifumbira mu bokisi gy'olina okusibira ku mmere, oba mukitegedde bulungi nnyo. Tugambe tugenda gisibira ku mmere naye nga tugifumbidde mu bokisi nga tusoose gisiikako. Abasinga ennyama eno gye musibira ku mmere mutera kufumba ya boyiro, naye eno njagadde nkulage ng'osoose kugisiikako ne kaabutto akatinitini nga bw'olabye. Funa ebirungo bulungi nnyo, obutungulu, nnyaanya, kaloti, green pepper, ebirungo eby'enjawulo bifune bulungi nnyo bisale nga bw'olaba. Bw'omala tandika okubeera ng'obisiika ebirungo bisiikeko. Kati oyo otaddemu galiki n'entangawuuzi, tutaddemu obutungulu, ennyaanya, kaloti, ne tuteekamu entangawuuzi wamu ne galiki nga bw'olabye. Kati obwo bw'olaba buyitibwa jjira, bulungi nnyo buteeka mu nnyama. Oba tobufunye gw'obuleka, ezo ziyitibwa cloves, nnungi nnyo nazo okuziteeka mu nva ez'ennyama. Gwe ky'otafunye okireka. Kati omala okusiika ebirungo ebyo n'olaba ng'ebiringa ng'ebiyiddemu, tandika okusuulamu ennyama eyo nga bw'olaba, tandika gisuulemu. Tugenda kufumba ennyama, tugenda gisibira ku mmere naye nga tusoose kugisiikako. Bwe kityo bwe kiri. Kati bw'osuulamu ennyama tandika ogikalanga, gikalange nga bw'olaba. Tandika ogikalanga yo nga yo ennyama. Mpola ogenda kuba olaba kimu ku kimu. Njagala ekyo kyo okitegeere, naddala ggwe omukyala asigala ewaka oba ggwe omukozi asigala ewaka ng'ofumbira bakamaabo emmere, enva. Nkulaga enkola gy'osobola okukolamu okufumba enva ezo, ennyama ng'osobola ogisibira ku mmere n'ofumba emmere ne bijjiira kumu n'emmere bulungi nnyo. Oyo ayitibwa piraawo masala. Oteekamukko oba omulina bamuyita piraawo masala. Just bibeera bya njawulo, ebirungo eby'enjawulo obuntuntu bwe basekula ne baggyamu eryo ne baliyita erinnya nti piraawo masala. Kati oba omulina teekamu. Oyo kaamulali oba tuguyita obunzaali, naye obulimu akakaawa. Teekamukko ku bunzaali obwo obulimu akakaawa, bulungi nnyo buteeka mu nnyama nga bw'olaba. Oyo ayitibwa Royco mumutegeera bulungi nnyo, naye teekamukko. Ebyo byonna bye tuteekamu tebirina buzibu. Teekamu ka Royco nga bw'olaba. Ennyama tugikalanga, tuli mu gikalanga nga bw'olaba. Oyo ayitibwa green pepper naye teekamukko mulungi nnyo. Oyo kaamulali yennyini ow'empeke, teekamukko nga kamu oba bubiri. Kaamulali oyo mulungi nnyo ku ffenna abaami oba abakyala, mulungi nnyo mu nsonga ezo nga bwe mukitegeera. Era buli bw'ofumba enva fuba okulaba ng'oteekamu kaamulali, obwo obukaamulali bwaffe obwo obutini bulungi nnyo. Kati tandika ogikalanga ng'otaddemu ebirungo nga w'obirabye. Suubira obyetegereza bulungi bye ntaddemu. Tugikalange nga bw'olaba. Gwe tusigala ng'otunula, oteekemu ne ku munnyo. Teekamu omunnyo mutonotono. Omunnyo ogwo mu kusooka teekamu mutini. Omunnyo ogwo obeera olina kugulozaako nga onaatera oziteeka mu bokisi olabe nti gunoze oba tegunoze.
okitegedde. Kati nga bwolaba bwe tugikalanze, gwe sigala ng'otunula olabe. Kati bw'otuuka mu maaso oteekamuko ku tuzzi. Kati awo kisinziira muli bameka. Bw'oba muli batono kasupu awo kasobola okumala. Obeera ogenda okulya ekintu ekiwoomu, awo kiba kimala, naye kisinziira muli bameka. Muyinza okuba muli nga muwerako, teekamu supu abeera amala. Bwe kityo bwe kiri, nga bwe mukimanyi nti kisinziira oguze enva zenkana ki, muli bameka ewaka, ye supu gw'oteeka mu nva. Naye muba nga muli batono 2 3, teekamu kasupu kati nesigala nga zonna zeekutte bulungi. Muba mujja kulya ekintu ekiwoomu nno nga bw'okiwulira. Omwami abeera ajja kiryako yeewuunya agambe omukyala ng'amanyi okufumba. Mukitegedde? Kati n'olwekyo tuteeka supu mungi, naddala ezo ez'okusibira ku mmere. Enva ez'okusibira ku mmere teekamu kasupu katono kuba abeera tagenda kukalira, aba ajja kusigalamu bulungi nnyo. Teekamu kasupu akamala. Kati awo w'omala ziibwe mu bokisi yaffe yiyo. Ku supu nkugambye oteekamu oyo, kisinziira muli bameka ewaka, ye supu gw'olina okuteeka mu nva. Olina okipima. Kati nziye mu bokisi gye tugenda okukozesa, oziraba ndowooza. Zikyali mbisi, just wali tuba tugezaako kuzisiika, n'oluvannyuma tuziteeke mu bokisi nga tusoose zisiikako. Nja kuba mbalaga n'ezo eziyitibwa eza boyiro, ezo ezisibiddwa ku mmere oba enva ezifumbiddwa mu bokisi ng'ogenda zisibira ku mmere nga za boyiro. Nja kuba nzibalaga, naye wano tulaba ezo ez'okuteeka mu bokisi nga zisoose kusiikibwako ennyama. Kati omala oziteeka bulungi mu bokisi, sibira ku mmere nga bw'olaba. Wano tutunuulira nva zokka. Eby'emmere tujja biraba luvannyuma mu vidiyo endala, engeri gy'osibamu emmere ennyige, naye wano tutunuulira nva. Kati bw'oba ofumba emmere, wano ewali obuzibu, enva zisibire waggulu w'emmere nga wakateekako emmere. Olaba emmere esookeyo wansi mu seffuliya, enva zidde waggulu w'emmere. Ekyo kikulu nnyo kitegeera. Olaba emmere esoose wansi mu seffuliya, enva ne zisibirwa waggulu. Awo tandika osaaniike nga bw'okiraba. Kati awo saaniika. Olw'ensonga nti oyinza okugamba nti enva ezo zinaagonda, ziba zijja kujja bulungi. Gwe mu kusooka wano ng'emmere ekyali mbisi ey'amatooke, enva zisibire waggulu. Ogenda kuba olaba ekiddako mu maaso awo. Kati iyo tufumbidde ku kyoto. Kati teekako emmere nga bw'olaba, kumamu omuliro. Tandika okufumba bulungi nnyo nga bw'ogiraba. Tandika ogifumba. Kati wagenda okuddako awo nawo wakulu nnyo. Kati tugenda kunyiga nga bw'olaba. Kati wano mu kunyiga, bw'oba otandise okunyiga emmere, olina ofuba okulaba oba ogenda kufumbira enva ku mmere nga bw'olaba mu bokisi oba mu kaseffuliya konna. Olina ofuba okulaba ng'emmere ogissaako bukyali, olina ogiwa tayimu. Kati ye emmere tugenda ginyiga. Sooka osumuleko bulungi nnyo enva ezo, osooke oziggyeko, onyige bulungi emmere ng'enva oziggyeko nga bw'olaba. Kati bw'omala ng'emmere omaze oginyiga, wano weetegerezeewo gw'omukyala. Kati ddira enva zino ozisoose wansi, emmere ogiteeke waggulu. Osobola okuteekamu ku byayi ebinaakwata esseffuliya eyo. Okitegedde, ndowooza okitegedde ekintu ekyo. Omala okunyiga emmere eno, kati ddira enva z'oba osoosa wansi mu sseffuliya, emmere edde waggulu w'enva. Olw'ensonga nti emmere ebeera eyidde, omaze oginyiga. Kati wano emmere bajjase eba yeetaaga bugumo erigiyamba okubeera nga tekakanyala. Okiraba ndowooza kati bw'otyo bw'olina okukikola. Emmere edde waggulu, enva zidde wansi. Kati wano tutunuulira nva ziddemu zifune omuliro zisobole okujja obulungi zigonde. Kaddamu okumema omuliro bulungi nnyo. Kati awo tutunuulira nva. Jjukira emmere eyidde tumaze oginyiga. Kati emmere ezizze waggulu w'enva, enva ze zizze wansi. Kati wano omuliro gwe tuteekamu omungi gw'olaba, tutunuulira nva zeeyongera okujja obulungi zigonde. Bwe kityo bw'olina okukikola. Mmwe abafumba enva ne mugamba nti enva zaagaanye okujja, nezisibidde ku mmere ne zigaana okujja, zaasigadde zikaluba, olaba ndowooza bw'otyo bw'olina okukikola. Kati emmere yeeyo kati tugenda kujjula kulya. Enva ziri wansi, emmere twagitadde waggulu. Kati gyako emmere bw'ogyaba emmere yiyo egenze. Kati enva ziizo
oziraba kati awo ziba ziyidde bulungi nnyo ziba ziyidde bulungi nnyo ziba zigonze kati awo kye naggambye nti osobola okuteekamu ebyayi bikuyambako okusitulayo bookisi eyo gijjamu wansi kuba eba eyokya jasiti ositula byayi nga bw'olaba bw'otyo jasiti bintu bya kutetenkanya olaba ng'ozijjamu oziteeka wali ng'otandika ng'ozibikula ng'otandika kusenera bantu bo ng'obawa enva ezifumbirwe mu bookisi zijja bulungi ate ziba ziwunya akawoowo akalungi era bazitegeera ziba ziwoomera ddala bulungi enva za bookisi sobera kitegedde bulungi nnyo tekiniiki ali awo zijja zitya zinaasobola okujja ndowooza kati obirabe ebifi biyidde bulungi bigonze bulungi naggambye nti supu gw'oteekawo mu kusooka yoyo yabeera supu takendeera kitegedde n'ekirala omunnyo olina guteekeramu wali ng'ogenda ziteeka mu bookisi olina ofuba okulaba ng'omunnyo gunoze bulungi kuba enva ezo ziwooma munnyo olina ozirozaako bulungi nga tonnaziteeka mu bookisi sobera kitegedde bulungi nnyo njagadde nkibalage kati kiki ekifindoozo kyo bwe kigonze obulungi okiraba kikyo kigonze bulungi kati awo nga mutandika kulya bwe kityo bwe kiri tutunuulidde ennyama ogifumbira mu bookisi naye nga tusoose gisiikako nja kuba mbalaga n'eyo eya boyiro ogisiba dayirekiti ogiteeka mu bookisi n'ogisibira ku mmere naye nja kuba ngibalaga bwe kityo bwe kiri tutunuulidde eno bwe kityo bwe kiri mwebale nnyo kubeera ku LN 256 mugende mu maaso n'ogyegattako bingi nja kuba mbalaga eby'okufumba eby'enjawulo bulungi nnyo naddala mu abakyala abasigala ewaka nammwe abakozi bino byammwe bibakwatako nnyo oyige engeri y'okutetenkanya engeri gy'oyinza okufumbiramu omwami awoomerwe emmere engeri gy'olina okufumbiramu bakama abo bawoomere emmere ebawoomere n'ekirala muyigirize abaana okufumba ebintu ng'ebyo okusibira emmere okusibira enva ku mmere ozisibirako otya olina kusooka zikola otya mubiyigirize abaana abawala babiyige kijja kuba kirungi nnyo bwe kityo bwe kiri mweraba